munansiko omukulu Alhaji Abdul Nadduli oluvannyuma lw'okulemera ku jeno Museveni n'abakulu abalala omuli Kahinda Otafire okubanga ate bata mutabani we ebipya bizuse ku mbeera eyavuddeyo. Ku Progen Media nagamba vidiyo eno sooka ogilikinge, womalawo ojja kommentinga endowooza yo, then tusobole okubanga tweyongerayo likinga, commentinga era mwatugwa tannaba subscribinga tusobole okubanga tukuwa amawulire gonna nga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, South Africa, Kenya, Tanzania, Rwanda yonna gy'osinziira okubanga ate mwatu ku mukutu kwoli tugamba okola kiri maridadi sana. Tukwebaza bwebaza miranga kadde kamawulire obutakulwisa ensonga zikute wansi ne waggulu ensonga z'omukulu Jakana Nadduli bangi olunaku olweggulo ate bafulumiza amawulire nga bagamba omukulu ono bamutokyalinga nnyo to an extent nti yatuuka n'okubanga yafiira moto kya chembazi. Naye ebipya ebizuuse biraga nti kigambibwa nti okusinziira ku mukyala we owa Jakana Nadduli mwatu yavuddeyo nabanga asindika ODM eri abakulu omuli ne taata w'omukulu ono Jakana Nadduli omwami munansiko amanyiddwa nga Abdul Nadduli. Kyaddaakyi omukyala ono yagambye mu mbeera eyo omukulu ono amanyiddwa nga Jakana Nadduli baamukuba bubi nnyo era buli wamu omukulu ono abadde avaamu omusaayi. Kinajjukirwa nti mu mbeera omukulu ono gy'abaddemu abadde tannawona oluvannyuma lw'akabenje ke yali yafuna wali ematugga era nga kigambibwa okuba nti kuva mu mwezi ogwokusatu abadde akyali ku bujjanjabi nga buli wiiki omukulu ono ajjanjabibwa olw'ebisago bye yali afunye n'emiggo kwe yali atambulira. Naye ate abaseemu ayo abaamuwamba ebyo baali tebaagala bimanya baamukuba ne bamuyisa bubi nnyo era mu kumala omuyisa obubi ennyo omukulu ono kigambibwa okuba nti nga mwenda bamuddusa emisinde ate ne bamwanguya ne bamuteeka mu kkooti nga teri lawyer we n'omu ng'ate teri muntu yenna aliyo side eyo era kkooti yo n'etuulirawo n'esobola okuba ng'ate yamusindise mu kkomera side za wali erimanyiddwa nga butuntumula prison era ng'essaawa zino wali naye nga abamulabyeko abamu bagamba embeera omukulu gy'alimu mbi nnyo nga bw'okiwulira embeera gy'alimu mbi nnyo nga bw'okiwulira era nga kigambibwa okuba nti bamutaddeko emisango miyitirivu era nga ffenna tumanyi nti omukulu ono abadde tannawona ekirwadde ekibadde kimuluma oluvannyuma lw'akabenje. N'omu ku bannamawulire abagezaako okurekodinga incidenti eyo nga Jakana Nadduli awambibwa omukulu owa Uganda ey'enkya kigambibwa okuba nti naye bamukuba bubi nnyo ne bamuyisa bubi naye ate ye basobola okuba nga bamusuula saidi za wali kusalama road ku kifo ekimanyiddwa nga oba awali police post eyakyamula police post ye tebamuteekako musango gwonna naye ebyuma bye byonna babiwamba ebimu ne babimenya era kigambibwa okuba nti omukulu ono Joseph Kakindu aye bamusamba samba ne bamukuba ensamba gere ne bamukuba mu lubuto ne bamukuba mu kifuba era ng'essaawa zino mwatu a receiving a treatment olwekyo ekyagenda maaso mu bulamu bwe. Essaawa zino byebyo ebipya ebizuuse ku mukulu Jakana Nadduli naye nga taata we ate tannavaayo kuddamu kukola statements ndala okulaga bajjeno banne embeera ate gy'alimu oluvannyuma lw'ekizuula nti mutabani we essaawa zino ali mu kkomera ery'ebutuntumula naye nga ate state oba embeera gy'alimu mbi nnyo ddala. Ku Progen Media nagamba commentinga endowooza yo then olikinga video tusobole okuba ng'ate tweyongerayo mangi gachajja.